Abalungi abakumi de kono media Uganda atona ko lalero tusonze na bali ku Uganda byoge tusonze na ko lalero ne mutabani wayo wa mirundi sinia bamuyise Tamale Joseph mona ko lalero ona ku lwakusatu twabagamba nti buli lwakusatu era naye agenda baka kasanti okuva n'olwaleero ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogw'omunaana buli lwakusatu ye buli lwakusatu tugenda kuba naye munatusonyiwa wiikendi yete twali naye waliwo ebizibu twali tuinotereza fembi ababiri naye biteredde onaku lwaleero tuli naye era waliwo ensonga nyingi nnyo ze tugenda okubaganyako ebirowoozo zagenda okutubuulira bannange tulagawa yakaluka 221 kasonze naye ffe tulaba banna jo nabadde ndabako ku mawere gaabo kedde mu papula nga bagize bagamba ow'ekikoofiira kiri ekinene yali waggulu ate wakakoofiira kana akati yali awo wansi awo so kati nabyo tugenda kuba tubira aba tulabe Andrew Mwenda okugenda mu People Power kitegeeza ki yavaayo juuzi awo n'agenda Nebamuwa buli kimu ekikumukakasa nti nno kati ali fule wa People Power. Waliwo ensonga endala ya kitata bamutadde. Omuyima wa Boda Boda 2010 bamutadde. Ne bamugamba sebo jangu ye lwaki bamutadde. Twagala tumubuuze ensonga ezo lwaki bamutadde. Ensonga endala etubobya omutwe. Yeye charge ate nga naye agimanyi ya mundeba. Bazze sebo ne biweetiye ne bagikoonakoona nga bagamba ettaka lyabwe. N'ensonga nyingi nnyo tukwaniza kuno ni media za Uganda na Uganda byogere tanyisa kubeera wano abantu baffe abatwala obudde ne balaba omukutu guno n'abagulayikinga n'abagoberera programu zaffe ez'enjawulo mwebale nnyo mwebalire ddala bannakisende bannaffe aba People Power mwebale nnyo n'abalala bonna abatwala obudde ne balaba emikutu gino ne programu zizino njagala okwebaza buli lwakusatu nja kubeeranga wano ku ssaawa bweziti okujjanga okw'endowooza yange kuba bivuddewo ku nsonga ez'enjawulo eziba ziriwo mu ggwanga naye tubeebaza nnyo mwebalire ddala mulayikinga omukutu guno n'okwenvayitinga abalala okulaba pulogulaamu zizino ndowooza tutandikire ku nsonga ya chaaki tandikire ku nsonga ya chaaki ekizibu biri ebintu bisatu nti ettaka eryo lye babadde bakayanira keesi eyo ebaddewo teyakatandika naye ekizibu kya Uganda nti mulina ba populist leaders populist leaders bebakulembeze mu mbeera nabo nga bagala okukolera amanya mu situations eziba ziriwo webaba church ng'erwanagana n'omugagga ayagala okutwala ettaka eryo ne batuka n'okugenda mu kkooti n'ekola judgment nti kituufu ettaka kubanga eyawaayo ettaka eryo osa teyakiteeka mu buwandiike yawa buwi awo obuziwe butandikira kubanga tuze tulaba ebintu ebyo nti n'emizikiti n'amachaachi abantu abamu sekinnoomu edda erye gye baayagalanga eddiini baawanga amachaachi gana amataka naye nga si mu buwandiike kati bazzukulu baabwe kuba tebakola abasinga bambi baavu ne bajja ne baagala ate okutunda amachaachi gano we gali so omugaggo oyo gwe bagamba alyagala si waliwo owamaanyi nnyo amwekweseemu si yeye omutuufu bamundeebaawo omusajja oyo alina ebizimbe bingi kubanga nze wentegerera nti alyagala yabaddewo amaanyi nnyo tosobola kukwata kabanga lisatu mu kafyu n'oleeta biguleeda ekiro ng'olina obukuumi bwe butyo obudde bwa kafyu bukumasana mbadde manyi bwa ssaawa ssatu but toyinza toyinza kuba kintu ky'abantu kiro lwaki wekiba nga kituufu lwaki tukikola emisana ate pulezidenti yawa order n'agamba nti ebintu byonna ebikolebwa okusengula abantu kukola ki bikolebwe nga misana so tosobola kugamba nti omuntu yatuuse okuba kyaki ngaabo ebyokwerinda tebamanyi naye kituufu first of all ebbaluwa eyava mu KCCA Lord Mayor alina okuba nti yakimanyako n'aba KCCA kuba KCCA ebbaluwa yali ewandiika ng'enotifyinga nti kooti yali ekoze judgment yaayo
ntichache nukuvao mchitofu kakati abebi ukweli na nawati batusora tuga matibali teba manyi kati abobeba kuta teba nyampi because aba police teba sora kwe deploy inga boka they first have to consult their bosses kato kwa toki kwa nuwa police na ye buwanaga na judgment ya koti badja mufu na ana nti ya jemede ya gilo ya koti katibami msajua tuyo mnyampi but chetu ino kufokasinga kenyo ntinelu sanje situation ya mwe ya liwe chabantu wabajewa kulebintu ino baamanyi nze wenja ukanina na abala muzi tumusango guno obogu salu eno tunu ya public opinion nti abantu omusango bagula babata tuinza kuba nyumba za abantu lukumi kubanga tuagala development zendo uzanti omunga gono ya ndiba datu ula na abantu nabagula nabawa ewalala na echi zibu nti chache webeba ewanga demiaka nkaga mwetano by the way chiruma abantu si chache church zisengulwa nebweru church zisengulwa kwa development bwetuka osobola kuzimba amaduka waguru wansi church noji wao floors that's okay but ekisinzo okuluma abantu church ebadde mazewe banga kijukizo antiquity tezijibwao ngabola besawa ya queen tejibwao ngabola banachivubo nachivuweze wo memorial stadium antiquity bibange bibira mu tourism Yeah. Kubanga abangereza bebatu chitulekera nachivubo kujukira isewo memorial stadium so tusobola kuchijjawo kakati chache nawe andibadde mu ministry ya tourism omugagga yakozeseza amateeka yesi munenya omugagga simunenya he went to court nekola judgment oba it was a political judgment echo simanyi but nze wenenyeza bano bano bafande nakalema Babeti Kamya vice president it is populism Babeti Kamya si yo ebyetaka yo wa Kampala kakati bo bamuchusa ne bamuza mutaka ali mutaka minsa ebyetaka we ebyetaka kakati yo we Kampala ye beni because nalima nyi chachali yo ayo ebyetaka but it is populism kubanga bonna they were notified about this judgment chacho babade bajirwanira mu koti nga buli mukulembeza amanyi Church of Uganda yatukwa okuwandika ebbaluwa ne notifying buli omu. Naye kakati edo jacho tuno ya President Museveni era naye bw'anaakwata sente n'awo aba church basenguke oba baddemu bagizimbe ate abali mu project era nabo bajja kufuna sente mpitirivu. So ekyokubiri n'abannaddiini nabo balina okukitegeera nti bwe tuba tulwanagana n'abasajja bano ffe abali mu opposition ab'ebyobufuzi okuva n'olwayo bakitegeere nti abali mu gavumenti be batubugunya abantu kubanga omuntu oyo akwata emmundu n'akwata ky'okujja okusengula abantu n'okuba amakyaki tava bweru ava mu gavumenti naye tulina abannaddiini olwaleero nga Bobi Wine we bamukwata basirika tulina abannaddiini nga bannabyabufuzi be babakwata basirika webagendewa mwami Museveni ne bafunayo akasente bo ne balowooza nti Uganda nnungi so Uganda yonna bwetu bwefaanana obubbi bw'ettaka okuba amayumba g'abantu okuba amakyaki so it is wodda mateeka omugagga mutuufu ekiri mu gandula ekiri mugandula nti abannaddiini baagala nnyo sente naye bw'odda mu morality ya society nti for God and my country tuyinza kuba church mu African society so it is more of us as you don't know mu mateeka oli yabadde ayina judgment ate siri musiri nnyo okugamba nti nja kwataakinga omulamuzi because wa mateeka weegali so nze byenakirabyemu n'abakulembeza okukozesanga situation z'okufunamu amawulire populism afande nakalema n'akwata abasirikale nengoyakubyeyeta namukwata so bwe tunadda ku populism reaction ne populism leaders tujja kukwata tusolovinze bizibu so tukiteekewo bulungi nnyo nti ettaka lino baalifuna batya bw'abate yaligabanga tewaliwo ndagaano bakole endagaano Church of Uganda yenyine naye yina ettaka abakatuliki bayina ettaka Mmenge yina ettaka so ebintu ebikwatagana ku ttaka lyali mu nsi Uganda biri very complex naye bwe mbadde nsoma ku history w'amataka the Black Revolt ebungereza abantu baalwaniranga ettaka tebyakasooka wano era kabaka gw'ensinga okwagala ennyo bamuyita Mulengula yatta abazungu yali eyo musaidiza West Africa nga bazungu bakyaliwo yawandikira kwenye Bungereza baluwa namugamba nti
Lubengula yawandikira kuna bungeze baluwa na mga manti abazungu bampamba ketaka kwini na mudamu na mga anti sibuli muzungu alimu afrikanti wange Lubengula yakwata bangereza na abatema kwa emetu na musindiki na mga wano bimba dentegeza so land problem wechari Bobi Wine wakwata obuyinza ina okutereza ettaka lero sanga abantu bayina ebyapa obera n'ekyapa nga n'oli ayina ekyapa so ate muttaka lyerimu so ekizibu ky'ettaka kinene nnyo kyetaaga okuddayo ne tulaba obuzibu bwe bwava ne tutereza ati magezi kigowa minisita w'ebyettaka Betty Kamya ng'ate okulonda kukuno kusembedde waza tebiri mba mafia abagala omukuba kubanga olaba eyo kyaki ejiwaawo ng'ate tusembedde mukaseera kana akokulonda biri abiri mugumu oza tekigenda muzi ako kema bega kwanga yavudeo na gamba bana mabega unga covid agenda tanika bagamba teri muntu yenayina kirizibwa kumenya kizimbe kya muntu simanya kusengula muntu kutaka ateera teri yo bonyine nyine bebayisa amateeka benyine benyine nga tuyingira covid ate tulabye muguno omwezi ngate bebavuddeyo ngechache ekola kingemenye wa mukama fo ekyo ekyogera ko kyekyo ekya Betty Kamya minister w'ebyettaka abakulembeze abo bonna abazze okuva ku vice president namulabye tebasobola ku stopinga mugago ekyo kyonkyo kugalira wano kadde mu akantu ako abakulembeze bonna abazze bonna okutandikira ku vice president honorable second tebayina kye basobola kukola ku mugago teyagula woka ebyo street yoneri ke bizimbe bye because omukulembeze wakadira mu buyinza afuna batasobola kufuga mu Uganda abantu abakola ebintu bino balina ba godfathers be bantu abanene ababeera emabega nga bakozesa abalala nga bwewalaba olutalo lwa boda boda 2010 ne century gwe tumanyi kiri mu minerals nti minister ate alina balwanagana nabo n'ogenda wano mawogola wano mwana wa honorable Sam Kutesa yesimbyeho ate ne kazini wa president naye yesimbyeho bemwaleta uwe so we have waliwo ekigenda mu maso nti abantu abamu basinga amateeka amanyi mu Uganda nti munsi yonna institutions bwe zifa institutions zina okukola omukulembeze institution ebanga enkoko mwesula enkoko mwesula teke kakeji teke yongeza enkoko efitinge enkoko yeina era bagamba bagana nti omwesuti gw'enkoko there is that proverb yebagamba so omukyala ali emabega g'omugaggo omukyala w'amaanyi and chacheyo they must make a consensus ntina president mwenyine agenda kusanga ekizibu okudeciding that's why omugaga tanakwatibwa I expected ya fande nakale masoko kwata omugaga nga tanakwata aba police sio anti corruption yeah so kajja tu omugaga atubulire obe ekyapa kike oba ali mateeka oba yafuna court order oba omusango ng'omulamuzi bwe yagusala so ebyo twade twagala okulira mugagga nolwo kuba ti nafande nakalema she's a populist leader ati omugagga she ended up diverting the attention okwata abasirikale abanyampi so it shows you that bw'osindika embwa embwa nekoma mu magulu olina okumanya nti ekisolo ekiri okumpi kyamaanyi nnyo okusinga embwa lwaki nkugambye okitegede bw'oba muyizi n'osindika embwa nekomawo magulugo nga buli wogisindika ekomawo manya waliwo empologoma oba waliwo ttimba ejitidde Church of Uganda kumanyi geyina nebanga church was demolished so I think the person in that mu musango ogwo munene nnyo and that's a problem of our country abakazimba mugalu balaba bonna bakulu Church of Uganda abawandikira bonna bawandikira amabaluwa bawandika amabaluwa mu government tewaliwo mukulu gwe batawandikira so bw'olaba KCCA nga nayo yakikona mu stamp kyakye yeveewo nga webali bannakalema because nakalema teyakava ku mazi bulijjo wali n'omusango bulijjo agumanyi so kakati ekyakoleddwa just abantu bebanyiivu naye nga government teyina nnyo kyamanyi kyegenda kukolawo That is my analysis kumusango ogwa church je ba demolishes
Tugenda ku nsonga ya musajja wo mwenda. Kamuyita musajja wo. Mwenda olunaku nga lukya. Yalina omukutu ogumu kwe yali ogwa TV nga bali mu kwajuinga ne n'omwogezi wa People Power Jose Nyonyi agamba ekibiki ekyekibiina kubanga okuva emabega yonna yonna Andrew Mwenda ono tumulabye nti omusajja ono yali agezaako kuba Bobi Wine nti abantu be bano abamugoberera tebalina magezi basirusiru bakuba abantu bikibiki kwegamba pressure group ya People Power nga tennabafuuka NUP ng'ajogerera ebigambo ebisongovu naye olunaku lwali olwo olunaku lwali lwakutaano TVM n'agamba nti ye ayagala kugenda Kamwokya yeewandiise era twali tuli awo nga atagenda Kamwokya nga bamuwa buli kimu bamuwambulira bamuwa masiki nga bamuwa ne kaadi y'ekibiina okumukakasa nti nno nti ajjidde eddala okuba nti awa NUP naye jjo we nabadde njogerako ne Jesse Nyonyi yagambye omusajja tabatiisatiisa omusajja empapula ze yajjayo z'abantu bakyeyamaani simanya ero C5 bameya tabatiisatiisa mukama ffe kyekyogerako ki Tamale Joseph Mulonda. Mwenda nze mutwalanga comedian omuzannyi wa Katemba because government gye yasooka criticizing ate yasigalanga gyawagira is a craftman teri yoddiru ya bubi ebadde mu Uganda nga taliimu Bank of Uganda okutwala kuleni bank ya sudiru muganda we wano mahanga yajja n'atugamba nga bwe yatunda embuzi n'ente muganda wa Andrew Mwenda yayogerera ku kasujje enali moyo muhanga nga bwe yatunda embuzi n'ente n'afuna billions oyajja kwatibwa mu government eddako so Andrew Mwenda n'atandika waka akatabo kede independent ebyendoza nti yekalaga sikyoka buli tekalina mugaso because ebirowoozo byayogera tebiriimu yatandika criticizing nga mwami Museveni ate olwamala ye mwennyini ate n'atandika okukola ne mwami Museveni Rwanda bamugobayo aina ne lady emu kwe yali akola bali bagita capital kanjogeri ne sikyamuwulirako is not taken serious is just a gun to hire omanyi amawulire ga Uganda agasinga obungi nti gawambibwa tibannamawulire babagulanga mmundu genda onkubire gundi genda ovumire gundi kawandika story yanyize nnyo kasajja kagamba nti bandazi za boda boda ziri linked ku bana ba People Power as if and chitata nabalala People Power yali ebakozesa so nekajiteka mu daily monitor that's why nze sikatwala serious naye Bobi Wine mugezi patete goba political party tegoba muntu era nali manyi bagenda muntu ale misinde no chito chiri yo political party tegoba muntu everybody is entitled okujja mu political party because bino bibina biba byabantu ekituletedde obuzibu to create nze bibina bino ku individualism besije bwaba taliwo FDC kwa President Museveni bwakera n'afa kati oba n'avaawo oba n'awummula enaale mutesigalawo so ye demokrasi waffe gwe tulimu nti ebibiina bino byagaana okufuna ideology tetuwagira bantu tuwagira ideology nti Bobi Wine nsobola omukwitisayizinga bw'aba akoze ensobi nga we navaayo n'enjogera ne nga nti kino nopu yakoze ensobi kiina kuba bwe kiti but because tuzimbidde ebibiina byaffe ku individualism nti ebibiina bino bitambulira nnyo ku bantu kakati Andrew Mwenda okujja mu People Power gye yasooka okuvuma nti ekibiina kyabayeekera kyabanywi banjaga tebategeera you see Uganda eri mu revolution nti berits abo babadde balimbalimba nnyo abantu Bobi Wine aba expose nze nga balowooza nti society ekyali kubiri ebyokutulimba nti gundi alina amagezi mangi gundi alina abagezi bangi gundi bwatabeera mu kintu tekitambula society yonna omukulembeze kasitajja generation yemu appreciating yemuteekako generation yaleeta mwami Museveni olwaleero bakaddiye so kaakati Andrew Mwenda bw'abazze okujja mu nnoopu kirungi he can come naye tosobola kujja mu nnoopu nga tonasoma na constitution nga na ideology ne values za People Power tuzikiririza lwaki yavuddeyo vinagamba nti ayagala kubeera
Ya agala kwe simba kuchagulanyi. Anti kati awe wali obuzibu. Nti okuja no joininga nopo techina buzibu. Because we nevina sibi yaba individuals, biyabantu. Na yoku jano gama anti guatamanyi na constitution ya people power ne values za feto zikiri dizamu. Towa gira angako kuchusa kukulembeze mu Uganda. Uvude yoku sawa yoru aliru. Nuganti ya gara kufuga nya chagulanyi. Tetugama anti chagulanyi ntavunga nyizibu. Kwa tetu wagala kuzimbabu gaka baka. This is democracy. Na ye mu constitution yemitendera jigamba cho omuntu agenda okuvuganya kyagulani. Ti oyina okubanga obadde party member. Kwa nalabye ko jo senyonyi nabadde ko jo naye nagamba tino kyagulani. Na ye ayina okuyita mu kakunta. Yes. Bayina ogisamu buli omu. Yes. Akokubeera president flag bearer wawe. Era naye nagamba tebanna bakakasa abanupu tebanna bakakasaako kyagulani senta mu kubeera. Kubera flaga beya lawa sebo iwe yongele yoma kakati pate zino chobola banze nabira na muvuma samu wagira constitution ya FDC wajiso maburu onji nti omuntu ye nazaye mpapula ngobude buyisi chino wetuna kiliza indiscipline mpati zizino tatugenda kutambula indiscipline yelimu people power indiscipline yelimu FDC indiscipline yelimu njivumi didabuli wamu kakati mwendo okujja n'agamba nti ayagala kwesimba kukyagulanyi si kibi but there is a process and there are procedures that are supposed to be followed. Ideology gy'agamba okutusomesa nga kusawo ya leero Andrew Mwenda lwaki tasooka n'agisomesa abeena ali mu baasinga okuwagira lwaki tasooka n'agisomesa President Museveni kuba President Museveni ye mu kibiina kye NRM babeera ku political masturbation solo candidature buli kiseera yetavuganyizibwa nene baga nti bali kubanga baloromodo benalemu be bali abe China era abenalemu ba Madam Kasule Lumumba bakyala nye China yoyo demokrasi wabwe bogwe baade mayalinga we China obwa kabaka kubanga China ina parliament ya babake 14 itulamu omulundi mu mwaka itulamu omulundi gumu they have a politburo where policies are formed kakati wabato kiliziganya na Communist Party China obamu yekira byebili mwena ali mwebi tukola aba ine interlocutive but sagala nopo tuchizimbire ku Chinese theory of democracy there must be democracy so kana kasajja ka Andrew Mwenda waliwo abakakozesa abakaliye mabega ekyakaleta chimu ekisumbuwa government they want to know Bobi Wine account size ziliwa bafanda bebani ne sente zitambula zitya government mu Afrika etya nnyo sente ne mundu. That's why abantu bonna bali mu government not because nti bagala system but to protect byebabye we wova mu government yo yavuwala because in Africa business and politics move hand in hand. Chovulanga bu Kenya bwe yava mu government woteri ye yali azimbye teri yagigenda ku mwami bidandi sali tugende echi watu le mutabani we kati ya iyo so bwova mu government ebintu bikola ki bichuka so but ba people power bachogedde bulungi nnyo Mwenda must follow the processes naenze andu Mwenda mulabanga comedian simulaba nnyo chainza kuongera ko people power na chainza kutugatako ne ideology ja tugamba okusomesa akasajja kukabi nnyo nti abali mu mawulire bakakaaba abali mu state house bakakaaba manyi bazimba network ku president President Museveni is a lame duck president nti atudde ku ntebe naye si yagiriko just anti omukulembeze bwe akaduwa makiveri akyogera bulungi amaanyi gagenda gamuvaako President Museveni sejjusa ne Haji Naduli kuva dabo bali liberias era sejjusa mwekyemuta manyi yesimba ku mwami Museveni mu nsiko n'amukuba n'obululu butini ne bagamba temubyogera nga mu nsiko kwekole komerali yo mu nsiko era President Museveni bwe yagenda Sweden nga bamaze okuwamba Kampala abamu mu high command ya president mwenyini bagamba ali Haji Kigongo bwakoma omugani tumaze okwerwa ne lotalo lwa fe yabadde Sweden ali Haji Kigongo president obulanga amwagala nnyo mpaka nakati era abadde olutalo mbwa ali Haji Kigongo mwe nale mute yesimbi bwako ona lebo babo aganyo kuva mu mukano era lubadde kakati ye ali Haji Kigongo president yaje namwe we HT bwa
obuyiza bwe wandekera bwobo nombukuddiza nga mulimu mu high command abali bagala ato okugira so babadde bapinzi naye President Museveni science gwazanya naye bamuzanya nti weewuunye Sake Izuka yasindika sente ne zigende embali abayekera ne bazibba intentionally President Museveni nazibanga muyekera. Nengo bote tayinza kukitegeera nti ono sente yasindise intentionally. Bright bya birama. I think mukodomo wa president kati minister. Era. Yali it is alleged yali manager wa bank embali. Eri tumwene bamukubesasi Dr. Makumbi, Dr. Obot, ate bamutwalira mu helicopter y'Obote, ate omuyekera. So that's how they bayekera as they infiltrated Museveni's government. Kakati the Bobi Wine, I know it. There are people in the government bayogera nabo. They are registered in the Chibine or no? Cut them. They are people in the government. Hmm. Betika miaga. Buno buongo. Siwa Bobi Wine. Bobi Wine gumuda banga Bobi Wine that they are very powerful. President ati Bobi Wine. Ha? Ati Bobi Wine ingo muntu. Bobi Wine chinene. Ha? Chinene nyo. Muntu muda banga. Nedda. Mubyo bufuzi people have roots gwe onalebo sacho kuba oloza oloza mwangu okukuba okuberanga lwanagana ne onalebo kutesa kuba okulwanagana nabantu nagwo mulimo lero namuganza lwanagana nani ne speaker ugo mulimo wali wabamutaddewo nti salamu musomba kubwavu bwali kayizo guleze motoka dabo kabini musamba their powers imagine nange newo kakati nze Jaja chama omusawo wa yali omusawo wa president munseko omukyalo omukaddo yatukuza ye jaja wa honorable Sekikubo si mwangu is not a joke aje mundu mukalum primary zenale mu bululu na busamba gwe kikolo olabe ne bwagambwa amalebe MP naraba nga baga bamuwa wabira simana bamukute ebyente simana byache ebyo you must know nti Bobi Wine na ye tasobola kulwana lutalo yeka he needs allies politics is a game of allies so kakati Bobi Wine so bano ba Andrew Mwenda asobola okugera nabo ne personal level na ye Andrew Mwenda yasabye one on one debate Bobi Wine Andrew Mwenda tali mu kaliba ya Bobi Wine is a presidential material. Abantu bayogera nabo kati. Oba bayina okwavinga debates nabo. Bebali kudala eryo. Kudala lili. Kudala lya ba president. Dala lya ba president. Kitu kigende wa president kidda wala DC. Ati kidda wala DC. Bu debate bwa Andrew Mwenda yebogere ki? Andrew Mwenda. Andrew Mwenda ina kubira kubona butoko show bwawe nayogera nabala naiba journalist banne Bobi Wine si kintu kya kuzanyirwako Bobi Wine mu buyo bufuzi bakiyita the politics of symbolism nti President Museveni bwakyala mu ggwanga eddala kiba kitegeeza yeye yeetaagalirye eggwanga kati ate bwe batukyalira ate bano be baba beetaagafu nga ndoza muntu aze buzumu akyadde bukyazi President Museveni ekisinga okuumibwa ye ntebe ye teryagitulamu kaabe mukyala we. It is these are instruments of authority. Bendera zimuva mabega. To show you katenga kino kifulu figure chigwagwe chitasoma ekitaddeko bendera ku motoka. You are not an authority. To have a flag on your vehicle, what offices is qualifying? Ejo manyi ojikwaza kwasi noteka ka motoka. Batigevu bakusekerera. Ebyamwe bya malo. Tusomese ka minister. Abira ne flag is an authority. Prime Minister, Vice President, to have a flag shows you that you are an authority. Kati ate fulu figo busuruweta manyinti presidential advisor are reporting wamba you, the Minister of Presidency. Hey. Kati tori authority. Nero wakumante guanga. Kano akanta ko bijo kanumi omuntu. Nana abuli muntu inako bende ninga chikirizi. Kakati babuze chivuzo. Neba professor abamngate bakimanyi the president is cars to flags. Eriyenda labajita batia. Ha nenkulabire Trump. Sijimanyi nange. Eriye yokubiri kwabira ne bende da bi. Erazi babi. Eriya Uganda walune yokubiri. Eriye yokubiri nakulabire Trump.
nga nabo tebakimanyi is called the presidential standard nebo bajitabata presidential standard nemu nensi yaffe lwakuba nti abatufuga nabo bazonto sotoenza kwata bazonto nga society ya bazonto nga nabafuzi bazonto bebakiriza bafulufu ekole ebyo so andu mwenda silaba yichika chagenda kuleta. Ideology zaba dasomesa wandisa katabo kede independent kasi gazalinya. Nga kukonti kali independent. Na yaka wandi katali independent. So sasa ya tatemutu wala angacha ya makuru. Leona adempliliza, leona adempliliza tamale mirundi senior. Na gamba, akasajja kwa bakegendi, akasajja kagizi nyoka ina chekabala mkilo pao. Uruza Andrew Mwenda inachabali. Yes, it's a combination of forces. Andrew Mwenda. Uruwala ba Andrew Mwenda alinga ansega. Tai tayeka. Waluwa ba Andrew Mwenda Uganda society. Beyajamu obwesige. Bobi wa nita ina kukodinatinga na hapo. Bobi wa nichieta aga ba Andrew. Banobo naba mwurimba. Tupobi wa nichieta aga mau. Bobi wa nino kwegata nono. No, Bobi wa nichieta aga na kwegata na besige. Bobo nti yeta gakwegatana mawu. Bobo nti yeta gakwegatana mawu. Bobi Wine yeta aga. Bantu. Abo mwutari. Abo mwino. So kuliko wese mbeleza uo basajja bo Andrew Mwenda. Abantu bajja kujja mu bwesige. Hatete kasoma. Ola gotia WhatsApp messages zizo mtu ku TV. Goe kayo gira na ye. So te kasoma that's privacy. So mubatendera bwerere yeah, ntanga kewa na kasomera na densa profile yako kasomera bweru waluo university mura kwanjira bidde mu elimu nuka tukolera chi ivi bino bino binala ivulizimu tebayina bugeze bwa exaggerated intelligence kubanga wali yaba mafia bakakozesa tewali people power lost wenzo kwegatana kirasa power lost abantu banyize senyonyo kuvana yogira statement yeto jita right Tifetu waka wampapula za chairman. It's because of the pressure. Hateze na baga ambile, you can't do that. Those are devils. Okukacha. Oh, you know it into ah. Musu chota, cho ino kukirizante. Mkazi wabu ya kuchiawa. Nebu omugulide nyonyi abata chadda. Hala ugandi mara another one. Waluwe bintu yetu kiriza musu inti chadda. You cannot collaborate with Andrew Mwenda in this country. And you remain with the following. Kafiri kabbi. Kala kubidomu neno mwesimu. Echi ntunchidi wakati. Bozo keta boba siru. Anti buwele au nebuwele imba. Ya ideology. Bali ya kwa ideology. Miaka sato mweta no present ideology. Jaso mese bivaka kukubidabia. Ye society ya zimbi. Ideology ye full figure. Ideology ye iceberg. Iyo ideology jibazimu. Iceberg ya budeyo. Anakamba. Tebe wane mu. Mwagala mukuba. Mwagala mwesanya. Akubadja kakuba ne full figure. Tekate gida. Teka inabuongo. Obotia peji ya bali. Hei lawe mbadenzi. Hido TV wajituti. You are provoking people. Kakana ka provoking abantu. Bali ya utivasu. Mwubatu inabu ya kura gendo kuteto iza state house. Ne obe peji za abantu. I didn't know. That peji zino mirimu. Mti abantu kwa bali ya. Buka ashibaga kwa tansuma. Kali yao kwa bili yao visini kamanyo. Get the jobs for these rumpenis. Mti oje kupeji zaba ntuo zimbe. Njagala nyuka kwa teku ya ngomu ate mwenye. President wa Mugambe. Naka kubye ni nkati dao. Mti kako zeche. Kwe pankira kubye ntubi ya bantu. You prone my page who are you? People have struggled with their pages abantu kwa bali ya. Ngo jojo jini kevinyo. Gwa sosa kwa gira President Museveni wano. Oba President Museveni ya basi indika kumgene mvuma abantu. Tumbulida na buguwa gogo. Chirikuli chisini kwa manye. Chifulu figure. Na kukashi bag. Obje peji ya bantu. Boba siru badeo bakuli indala. Nze yobu fuzi vijia kune. Nkutila uonzi. Afazali nkuloga. Atenga gogo tuinamu. Zendi mkambwe nye mbiyo mbiyo kuzanya sibi manye. You steal my page. No sigarangu otambula. Mbiyo sibi manye. Mbiyo mbiyo wa numu Afrika. Mbiyo uza changu nyokola. Abantu ba people power bakume emirembe. Why do you provoke them? Obote ya peji ya. Peji baji bini bawa. Bawa siro nyo. Tiba deo wa kolenda la. Kubadja kata. Let the NRM people give jobs to Ashibag. Bamu wa hapto. And he settles down. Otherwise that boy is provoking people power people. Why do you steal their page? Is NRM wazi ingiramu?
President Museveni yeye bajiingiramu. Abera ku Facebook ngaddamu bantu. Kana akatasuma kabira okajini kamanyi. Don't prune people's property. Jiri milimo. Nze nalisi chimanyi nti milimo. Umuntu anonya views kwa alia. Government teyateka wo milimo. Abana beteredde we milimo jabu. Mbuka, mbu bazi haki nge bazi tuwale. Very stupid people. Kagambye simanyi okusinziranga bwetula abantu aba people power simanyi ebintu ebyo bakola ebitegeerekeka kati Museveni agenda wangula akalulu ka 2020 ne tugamba ani dala admin okugenda okunonyereza abaana aba people power nga bagamba naffe ne tuloginga ini tetukyasobola eggwanga liragawa tamale mirundi gizo if ne kapeji obo peji ni wakabe igwanga lidagawa ate wali wagwanga jiridaga tosobola kuata umwana uwa abamu siru tovu masomero sisobola kuvume ina alimu nti kubanga kana akana ka provoking aba people power kaba peji zao ilana adini no mkulu wa mwa polisi wenyo ya nemu ganti you see timu provoking abantu the president's strategy is a clear is to contain people power amanyi gaba kuba ye president ategeera nnyo Uganda amanyi nti Uganda kabiriti. For 35 years abantu baba koyi. Institution is about down. Generation yebe kumanyi yeba yafao. So when you relate aba batasuma. Na bagamba nti abogezi ba government bagendeze nnyo bigambo bibagenda okwogera mu kiseera kino. Don't provoke people. In Uganda abantu bakowa. Abantu bali tebalina mmere. Abantu basiba enjala. Nse nari sitima niti abantu basi ibenja. Neni na foundation. Nusango mtu wataina na toyi uwe. Wako kuyensije kugirida. Mumanyimu wabu ugira tibati gira. You must have social intelligence. Chino chisera chetulimu wachita sire period. Sire period means. Uliomumu guagua. Ba minister bali tamateka ka COVID atibe bagi menyeza benyini. Because iba guagua. Sire period uliomumu alikalu. Narabi ya nite. Hata wakandijawa. Nalabi ya niti yenga aliyo wabe koboko ya koboko. Goroza niti mosiru tamanyi niti COVID jani. Na yesebo ye mkubawe ya gambi niti ya badale ambulance. Nga bantu basanyufu. Basanyufu uwa. Uloku wale tira ambulance. Katu wababa kwa baku wakala nyoro sawa sanja kabaka wana asara woku tambu. So bube njini bebele tira matika. Nula bono kateshi umba. Ya katuba sente muyuwala. Akalua akagula mituwalo etane etane. Yaze mshema. Nena matika COVID. Taga respecting. Ye yensi je muzimbi. Nti the law must be universal. If the law is not universal, it's our mandate okuliga neteka. Kwa teriba teka. Kakati we muna aleta mateka nga gafollowing. Nga mwema njini mwekuba. Sekulitate jeno we nale mnavana ga neba minister pa kuatibwe. Kwa binyini bebaga leta. You were seated 10 meters. Nga president ya ise bintu bino. Me I was at my home from Nakasero. Okuwa ne state house wedi mairo mukaga. Kakati gwe yatuddo kumpi ne president ebiragiro w'obizimula nze enkoleki nogamba mwana wonti okweyambula mu lujja kibi ate gwe nejjwa munanda weya n'otambula ne president eno government yuba obuyinza mu buweeyo mirembe ebyo babi defending abeneewuunyi mbeewuunyi so the law is not universal kubanga baleeta scientific gye batasobola you can't have scientific elections nga Africa akaluluka interface. E Malawi tebalonda, e Burundi tebalonda. Ne mwinekeza julete di COVID, mwina bichi. Na baga manti, solution is ribidi. Mubele nebi funga bili enclosity. Ntibuli ya ingida, mze sikili ziganya na muntu waga manti bakubela ali just. No there should be a standard protocol of health. Tia bantu banabe mungalo baje mulali. Buno bugani zobwe COVID bubelewo. Echo sikirize gama tukuwe kubidale. No, that's not true. COVID wali. The true truth, there is COVID. But here in Uganda, it is exaggerated. So, wetubanga tutugenda kutekinga precautions zizino. Mungkola. Singa government temperature gun is ya leta ampitirivu. Ebi febili enkulozi dibi okabi biba bikubibwa mga kalulu. Biba bikubibwa mulali. Neto sobra kulemesa bantu kuba lale nga nawe kenyini okimanyi. President wano yakyalira family ya Paulo Muwanga. Nga naye abakwata mu ngalo. Lato alaba kaya ekifaananyi. Nga naye social distancing teriiwo. Kakati amasomero ge bagenda okugula. Izo dormitories bazimbye yempya. Lecture rooms e Makerere bazimbye yempya za social distancing. Ina nkadde sebe. Because we have failed to move away from a scandal. Ensi tebira bwetyo.
The future is sanitization and social distancing. That is the future. Eddagala ne bwe linajja siri yakujja kati. So ekyo kye nkyogerako. Ekya Andrew Mwende. Talina nnyo kyanjja kwongera ku people power. To work with Andrew Mwenda, you are on a self-destruction mission because people cannot be, you cannot lie people two times. The people are seven, it's not the right time to associate with them right now. But political party take over, and that's not democracy. Nayenga processes, na Uganda, you will come. Joining it be not your bayaga. And Songa chitat. Chitat about that day? Then I name your case at the Jibam Sadia, while I'm Sadia Miaka, Amnana, attend the Mamma and the Bum, Msango Ganavagwit and Adam Court at Nam Salida Sat. At a Saturn, Nagamba, Tambuza, Katabuza Yogum. Then no gum guarded the Gunana Kugwai. Omukul to go to our guru. Saw coming at BDM, Mamukulu You see, 2010. Lwaki wamukomeza nga tugenda mu kalulu ka 2022. Kina kye kitegeeza? You must look at the murders of Afande Kaweesi, Afande Chirumira, Ebijambia, Kutabakazi. Gubali bakutte Bairo Manesaga, gubali bakutte Ato wabijambi ya natoroka mukomere Masaka. This was organized crime. Organized crime. And organized crime. Obumenyi bw'amateeka obuteeketeekeddwa. So this organized crime. Inza okuba yali eva mukulwanagana kw'ebitongole ebyokwerinda. Nti when you see kaka, mutabani wali mukomera, you have to Mukunde, the former head of intelligence, alimu opposition, you have Kaihura from prison, you have Chitata. So all the people who are rotating around security, you can see there was a big problem that needed to be solved. Because these institutions zava kuminimajiazo. Iso mukuketa Uganda ate yefula police. Ye kuata ina safe houses zitali mateka ye keta accounts za abantu ngate simulimo gwazo ate mulimo gwa kitongole kidala bwe bamanyanto ina sente ku account bakwata ne bakuteka ka ebisango sango ne bazikujja ko ziba zinatera okugona ne bazikola ki ne bakuta you have Nalufenya operating, you have CMI, you have security military officers now taking over police, but namaje kati bakulira police. You have some Afande Sabiti. You have militarization of the police right now. President yenyina bonaganti police yafe yalumbibwa kawukumi. Kawukumi yavawa ye police etuko okulibwa kawukumi nga president nataraba yaliwa kino kyakira gobunafu. Yee bwe yatuka okulibwa kawukumi Kaihura inspector wa polisi yaliyomu kawukumi oyo bwateyinza kulumbibwa kawukumi nga inspector wa polisi tamanyi yakkiriza kawukumi. You have abakungu ba polisi ba Nixon bali mu makomera. So it was a security Nixon problem. Like it is a security problem. And unless we sort out the roles and responsibilities of these security agencies, tujja kusanga conflicts with security. Because ekizibu si kyaba heads bano. Bano abali wansi w'ebitongole bino bamanyi nnyo okusinga abali waggulu. Because security ya Uganda ojajisangamu abana babakulu bangi. Nti yavamo professionalism. Nefuka nti gundi zino okulinyisa aba police. Nituwesanga nga tuina abasirikali bonna abakungu bava ludda lumu. So ekintu kino kiri organized kiteeketeeke Tolobati Sergeant Doya Mutta, President Museveni security yefana na ya Tolobati. Tolobati ya represent wa Liberia.
ye yalowooza bambi tiwanateeka wa ababi ajja kuwangala mu buyinza kuba abakulembeze bonna bakola ensobi zezimu kyobulanga baga history repeats itself. Fools do the same mistakes other fools did. Kakati Robert naleta Sergeant Doe. Sergeant Doe was a younger man. Yali avana mu tribe. Mu Liberia. Ka tribe because America yagula Liberia. Ila nebendera ya Liberia yefana ne ya America. Nti bana basilevu trader. Bana basilevu gundi. Bebatu anga basilevu. Webaba kwe mu America. Babaze mu Liberia. So. Robert yali ava mu ka tribe. Katini nyo lwalero nga bula ba. Abakalenjini ya Kenya. Na amuleta mu special force na abawa buli kya bugagga kyonna nga special force eringange ya Uganda emisala misava batu kila mu baba ebintu babawa mudde but omutima gwo munte gugulwa Robert yali yako Sergeant Doe yali yako wa Robert yamutangambwa Robert yata family Sergeant Doe yata family ya Robert yonna ya president na mutana bo binyo so abakulembeze batu kechisira ne babera inward looking. Nti botuno yabogezi b'ebitongole bonna baludda lumu. Botuno yabakungu ba government bonna baludda lumu. Abamaji. Bogena mu URA eno tuno yabakamishona baludda lumu. Eyo si tribalism. So, yes. Anti nkugaye nti bafuuka inward looking ne batandika okuleeta abantu b'ewaabwe. Nti omukulembeze alwawo nnyo okumanya nti abantu b'ewaabwe. Era President Museveni tasuuliddwa Bobi Wine. Hey. Babebe bamusudde. Bino byonna bye tutuukidde wano. Biola banti amanya abantu bawagira Bobi Wine they are the mistakes in NRM ze yakola sente za bavubuka ne muziba mu ministry ya youth president nateka we byalani ne babiba president naleta bano ba Brian White okuchusa bavubuka ne Kigana so ebizibu byonna kubanga president be yasiba baba sente za covid siba people power mwaguriki ekitongole nadabye babatadde mu kkooti siba people power abeekubira sente mu Bank of Uganda mbire ne Mandela siba people power omunyampi Malinga ne bamugoba Commission of Currency nga bambi talina ne kyakoze eyakubye chachi kutaka siwa people power so people power obone nyayabwe eriri binyini bebeesudde binyini bali munda kati kitatono ababodaboda batandise okweralikira so, omusajja akakomyo lakini ya kudamua tutigwa miangabwe ya tutigwa miang. So ndaba o group ya babali because President Museveni yono chitegira ne style ya leadership wefana ni ya itida. Okuwa tebitu ngolebi okwedi na nebiru wana gana sondati ufuna report sentufu. He feels was who? President Museveni even in his own party. Hila kuulanya ne speaker Kadaga bamu bozo wagira na gamba tamanya. Tamanya wala wagi. Na kuba speaker maulido kusente wanababaka webe wa sente milioni abili. Nenga buba tute milioni kumi zoka. Bilioni kumi zoka. Speaker na vayona gaba ne. Prezi naga icho chidi morali not right. Mifocho kuita speaker. Timine mwako zanso vya muza maulido naga. That's morali not right. Wea hita babaka mstete ya usinaba ya ana. Milioni ana. That's morali right. So. Ye leadership style ye. Afuna yoba wako zesa. So bakole emirimo so chitata bwaba akirizo okuddamu mukozesa icho chiri mutima gwe bwaba ayize from history the president Museveni yomu kubafiyo eringa entalo okusobola okufuna ye kyaba ayagala because buli kintu alina okubeeranga ye muwanguzi so generally byebyo there are so many hunting dogs bangi nnyo be bakozesa okulaba nti balwana entalo zaabwe so chitata was a victim of big power politics, a mundu ya golo disrose anti yaliye. Ya jijawo. It belonged to a certain powerful person. So, wino kumanya na njini century boda boda yaliani. Ngaruana gana ne 2010. So, biyona biroteti ingirao. Ila president yokujao boda boda. Chiavata zagara zai ingiramo wa jeno. Nti ya wanga jeno mu boda boda azigabe. Ate inaziteka mu. Sente, mreporting away. So, it is a security threat for this country. Na ye Bobi Wine wanakuwa tobuyinza. We must stimulate the roles of the police. Tuino kula anga Kenya, IGP wa mulondera ku TV. You apply. Eh. Aha.
you apply. Normally, as a chief justice, you just apply. Era bobalo tiyetinga. Sio ya kuvuli ndugu wangu. CDF, tava mo tribe yemo ne president techekirizi. Ne Kenya. Ah, techekirizi kwa. Era bobalo tiyetinga. Ne Kenya, Kenya angewe tulinyo kumpi wana. Fetu kola chini. Bobalo tiyetinga. Era wa Air Force wabako, wa Marines inadako, they keep on rotating to avoid such incidences. So na FBF president ina manyi manji. President ina manyi manji. Agetaga omujibu wako. Tinebu wako la vetting mu parliament, bayisa mu bayisa. So it's not vetting. Akachiko ka parliament aka vetting akensinganze nuko so nakoka tukoze bubi nyo kwa mu aba vetting emula bantu aleta ba tribe emu mu bagobe ate ba parliamentary commission on bet vetting eno e bagobe baba lekane bayitambo yes so because the president yagamba I'm vetting on the advice of the public commission kate ne wesanga ngate public commission yajiletera amanya gwa inzo kuletera linya limu atoveti ngeri nyali kati sotu ina the whole process is the institutions that are supposed to be changed male mabiliza tutebubwa ini mkoti male mabiliza amugamba tuandio male mabiliza gara kumogira mwani mroke dao kati ninyo omusajja agamba anti omusajja taina buyigirize no anti male mabiliza uwa mtu wala mpali ya miti male mabiliza takula muishi taveti inga male mabiliza see you neighbor atata inabu yigirize yesanga atia mpala miti. Olaba ya tuwala kabaka mkoti. Mbeiza baga amba mbumogui wa dalu. Ngaba moronze kubwa minister. Atene basigara na yenga mwemba wa pala miti. Kati daluri mkwati lawa. Nga minister banga ya ikana tuli. Marema vizize is looking for the advance. First of all, it's not the education institutions that verify. Makerere University, UNEB, singa Makerere University yevuddeyo. Ngambo tutumulira ngana ko. Popiwa yini? Tasomanga ko Makerere. Ne degree ja gamba teriwo. Ne UNEB esobola kuvayo. Seba mabike ne sebana. Wai wa seba galo ba sebana batisa abana ku UNEB nenga sebana. Yali seba galo abana 10. Yasoma. Era gachimanyi dedera te. Era na yewe bamalo kuta abana babeni nave na ganze sisomanga ko. Kitufu yali seba galase. Ndi bifuzu bya Uganda. Nti aba boche za masiru. Abana baganda 10 ne babakuba amasasi. Era ne katumba amala ya. Because you are inciting. Mu bisere. Ikonvo ya president telumbibwa. Simuwagira na yesi girumba. Ekitu president kizanyirwa ko. When President Museveni dies in an unnatural death, ten banyankole families can perish overnight. It's not something to play on. Ne omuntu yeta chimanyiti president sichintu chakuzanyirako. So, bye malema bidize is looking for relevance. President Museveni mwavako buyinza emirimo enkumi bidi mu state house zichuka. Enkumi bidi zichuka obadde mu bwavu. Family ezili ya ku president Museveni aba federali ya ku president Museveni nibwa kuandikira barua enzo jirira ko mwaka mulamba ngo o federero ku umayinte chifananja president woche kubisa enzo ku federero ko chitimba mu office yo gozo lwachi buli omwa chitimba inalaba guninga chitimba ono msajja bamuyita ono weni alemu onyo munyampi weni ali because meeting a president balam ya balam meeting a president is normal. President is a servant of the people. Tell your office jebaita president. Service. You come serve and go. Neta tulina term limit, tulina age limit. Kati ata utuba mu democracy. Uba tuli mu bwakabaka. So mabitize sagara mu malira ko budde. Kansembeyo ne edikenzo. Katsoki nga tetuna genda wa edikenzo. Edo di wa bakomeza. Oza kiboko tedde mu nevuge. Nevuga. Olowooza okutta abantu tekuddemu ekiro. Kubanga babagaye bakolenga kiro olowooza mob justice tagenda kweyongera. In terms of fighting criminality in this country, LDU yungi wagira. Mukulwanisa obumenyi bw'amateeka. N'okuuma abantu n'ebintu byabwe. But the problem of LDU is emotional intelligence.
in psychology, we focus more on training our soldiers on how to operate a gun. But we don't teach them emotional intelligence because they are going to work in society. LOD wouldn't be the best option. We could empower our police. Netubawa equipment zetagisa netubongera n'obukugu. But you cannot bring a parallel army to enforce law and order. This is a civilian job. It is mulimo gwa society. But you are bringing a militarized section of the army to enforce law and order. That's why you are going to have so many death. They are excited. They are younger people. Mubasomeseza how to operate a gun. Nete mtu tebudi. Kubasomesa emotional intelligence. How you relate with the civilians. So that's their big problem. The number one solution to anybody in the police in specifically kuma karua. Wanaba ba blacks wa wadebe karakasa mu America. Balumba ne White House. Teri yafa. Because the security officers are trained so much on emotional intelligence. Nerumbe yawan. Because they are not trained on emotional intelligence. They will just kill you. Ne LDU, ebiragiro byeriko byabakama baba. That's the work. Echuche nyini chekula chibaji desa. Shoot to kill. Shoot to kill. Then keep low. Ta. Intimidate. Kati omaloku umedembe. Nenga tu ina maanyi gasara kuwa kufa. Ina mu future they will be apprehended. Ero kumanyanti omulimo kwe gogo njini kwe baji desa. Neba kamanda bayo baji defending. So, sichi wagiri echo jiko miyawo. There are so many people who have lost their lives because of the hero training. They are not trained more on emotional intelligence. So, bwebuzibu LDU weina. But baji desa kote isaba wagizi wa people power. Mubate, batie, na yenga in the future. They will be apprehended. Inga balu mbolo vili lueka sese. Na wabajia kuwa atibua. Tuinza kulumba bantu no government. They are labels. Ne wakubuze mundu ziba inanga teziri iyo. Na woku tobu sali. Nga antiba yekira. Edane kabaka mumbeli. Musibe. So ebebe natu inoku bitu no ya bati wewe. We should address the emotional intelligence bit of the LDUs. Nenga okubaleta okuma emirembe sichibi. It's not bad. But tebaina training emala kulecho. Kenza ya galaji? Walabia sage mabega o edi kenzo waloka kilipu. Ka odi ya katolose kachite kutoloka. Katolose, we katolose ne kanyingida social media. Ata social media ojimani. Ona sindikira nungo msajja agamba omusajja oyo lachitampa budde omusajja musindikira wechi bulutiki aziraba neita damu omusajja atubeeredde ki aganye fo okujja tubeereko musta tayagala atishi fe tubeere mu struggle yaendo singa kabako kamilo inamwera bila lutaya ne mukyala we baliwo ne iyo omusajja yagamba nti a bugwe ni embeera nzibu ne mukubira akasimu omusajja taddamu ne we muwandikira kenza ayagala kyowa. Abayimbi baroza Bobi Wine owokuyimba n'ekyagulani tebabyawula. Abayimbi Bobi Wine omuyimbi kyagulani center ye president naye tosobola kubyawula. Kenzo avuma ayombagana na Bobi Wine muyimbi munne. Sichagulani. Naye abawagizi ba Bobi Wine. Boba bigatta. Ebibiri. Okubera ne conflicts mu music is normal. Kubanga boba badde batambula. Era conflicts zaabwe ezimu zaali sponsored by big power. People in the government. Bobi Wine